Isanu ndina kumulindwa lweruno ndina isanu kyododo oja kutuchinira mbwabo chinire bana sinaga waire mbano obugere bukoye aye isanu likaliku tobona amatamaga ka mwena mwena Mwe baloku tegeko mukolo. Ni mwa basinza aba mutuyambye ina aba BBS CBS. Mutuyambye ino mutuyambire ila lokubona ngo obakabwa ife butuseri abantu. Ni mwa aba mobilizinze enendo okubebaza mwe balino mwe balire ilala. Tu obubaka eri mama waife omuyaka gwetu ankafuna omuwalo omuto ine bantu. Mama ine bantu. Aidi okwetu ikebizibu byaife abaana abangi. Aba agagano ayi twida akolera galala naye omulimo gwa agukola agutembete agutuse bulungi ataba mukutia kibumbo yewo mu weekend agwisisa amadi nga ali kugaita aida mufuda ku obwibuka bwona bwona abenge omulimo agusobola ngala na atukulembeire nekale webale nyona robo Justin Kasule Lumumba jokira nti yabadde ku nsonga za mawulire nebisanyusa ku lukiiko olutesitesi olw'embaga eno eya Kyabazinga era nyongero Nyongero okugamba nti abagenyi ab'enjawulo bakyayingirawo era nga n'okuva mu Bwakabaka bwa Buganda tufunye omugenyi ow'ekitiibwa ennyo ow'ekitiibwa Patrick era ketubeere ng'ate twogerako naye nga bw'awulira anti obudde bugenderedde luli twayogeddeko naye emisana kati katwongere okwogerako naye ow'ekitiibwa oli butereevu ku BBS Terefayina soko obuuze ku balabi baffe kya muwendo nnyo bannaffe ab'ewaffe e Buganda mbalamusizza nnyo Olunaku lwaleero lubadde lunyuvu tuvudde mu kkanisa kakati baabano tuzze kubinyogoga naye ng'omukolo gutusanyusizza nnyo kubanga mulungi era gw'amaanyi guwa essanyu ate n'essuubi kuba ebintu bye tuyiseemu byonna nga bwe mbiwulidde byonna byakwegatta byakwagalana kubeera bumu eggwanga lyaffe lino lu Uganda lisobole okukulaakulana mu kugenda mu maaso nga biyita mu maka kubanga kakati bwe tufuna amaka kuba eggwanga tulizaawo n'okuyigiriza abaana na kiki ekyokukola ensonga eno abasajja n'abasajja kufumbitegana eyogeddwako mu kkanisa sijja kugiddamu naye nga y'amaanyi nnyo kwegamba nga betugamba nti abaana bagambye ne baga nti kakati we kitabeerewo ekityo abantu ensi tebaggweemu n'olwekyo kakati kino kyekimu ekikolwa Kyabazinga kyakoze ng'ate kyassanyu kwegatumwebaza Ate twebaza kubanga batuyita bulungi bonna abafuza b'ensikirano babaddemu mu bujjuvu era bazze bulungi era bansuubiziza mulimu abamu abatannaba na kuwasa kati tubadde twogeraganyako nabo ne baga nti kibalabye wano kibazizzaamu amaanyi era nabo bagenda kukola butaweera bakole ekintu kye kimu twetuluule kati bwe twetwetoloola Obwakabaka nga bugenda buweera kitegeeza federo ebezze mu ngeri ey'ebikolwa ate n'ey'okwagalana n'olwekyo twebaza nnyo byonna ebikolwa ate n'ebigenda mu maaso era twesunga okulya akabaga kano bulungi tubeere nga essanyu ly'amaanyi ate abafumbo bannaffe omuyise bantu ne bantu tubaagaliza embeera ennungi obulamu obulungi ate bakyali bato nga bwe mubalabye kwera tukyasuubira emyaka mingi nnyo nga batwala obusoga mu maaso ate abantu babadde bangi era bakyali bangi nnyo n'olwekyo eryo ssanyu ly'amaanyi era tweyongera okubeera obumu kituzizzaamu amaanyi ng'Obwakabaka ng'era bwe mulabye ate ensonga eno njogerako najogedde ku luli nabagereka okuteeka omukono ku certificate y'obufumbo bano kiraga obumu nga buzzeeyo Ssekabaka Muteesa mwamulaba ng'azze wano Busoga nga ye best man kakati ate tukizzeemu n'olwekyo kakati twongera era tukyagenda mu maaso era twebaza Katonda Ssaabasajja Kabaka awangaale Awangale omwana wa Muteesa tuyanziza nnyo ow'ekitiibwa era enjoy your evening enjoy your dinner we wawo tukyali ku BBS Terefayina tusinzidde wano mu lubiri eigenge mu Bugembe mu Busoga gye tuli amakando olunaku olwaleero gye tugasimbye anti olunaku olwaleero lwanjawulo nnyo Kyabazinga wa Busoga William Wilberforce Kadumbula Gavulana Diope owookuna agattiddwa mu bufumbo obutukuvu ne ine bantu Jovia Mutesi era we twogerera mu kadde kano betulindiridde okubanga ate batuuka
mu kifo we bagenda okubate nga basembeza abagenyi baabwe oba giyite reception ebyokulya ebyokunywa omuziki byonna bigendera ddala mu maaso erudda eri era tugenda kubanga twongera okutuusaako ebyenjawulo nga ebiva mu tenti ketugende tulabe wansi biki ebiri mu tenti erudda eno abantu batudde batya balya batya babiibya batya okitegeera so ketuwolekere wansi eno mu tenti tulabe ate ebiri erudda eno tubuzeeko ne ku bagenyi ab'enjawulo abatuuse betannaba kubuuzaako naye nga nkujjukiza nti omukolo guno gwe mukolo mulindwa gwe mukolo ogubaddewo oluvannyuma lw'emyaka 67 bukyanga bwa Kyabazinga bwa Busoga bubeera n'omukolo ogw'okugatta era nga guno omukolo ogwaliwo mu 1956 oba 1956 gwali mukolo ogwa kati omugenzi Henry Wako Mulochi bwe yalinga agatibwa ne Alice Mulochi kati abagenzi so kati wayise emyaka 67 bukyanga mbaga ebeerawo so onako olwaleero tuzzeemu buto okubanga ate omukolo tuguddamu mu bwa Kyabazinga bwa Busoga nga William Riverforce Kadumbula Kyabazinga aliko owookuna agatibwa ne ine bantu tugenda wansi tulabe ekiri erudda eno wano w'olaba lwe lubiri of course mwe tusuubira okubanga Kyabazinga ne ine bantu bwe bagenda okubanga ate bawangaalira lwero olubiri lwayoyotebwa bulungi nnyonnyo era nga gye buvuddeko olubiri luno lwatongozebwa neruddizibwa obwa Kyabazinga bwa Busoga olubiri luno lulimu ebisenge ebisukka mu 20 olubiri olwo lw'olaba lulimu ebisenge ebisukka mu 20 era nga lulina ebyafaayo bingi ntijjukira nti emabegakaawo we waaliwo olutalo olubiri luno lwasaanyizibwawo wabula oluvannyuma ne ruddizibwa Abasoga era ne ruddaabirizibwa kwe kulaba nti ate osobola okulaba nga lulabika bulungi ddala mukadde kano nzikiriza tweyongereyo ndowooza wansi tulabe ate abagenyi baffe naye salaamu nsumba waali wano banange ng'oli sumaati soko kyukemu soko buze kubatula tuli live ku BBS Terefayina banange mbalamusiza nnyo mwena mwebale kutusabira mwebale kutwagaliza twesiimye nnyo wali atakutegedde weyanjule kuba ennyambala gy'oli ndamu nze Proskovia salaamu musumba omusoga Senga wa Busoga nesimye okuba ku mukolo ogwa mama ne tata aye ngonumya ino mama ani akwambaiza na lumani ani akwambaiza benti bwemba bulido aye na lumani era na alwetegekera twena twena olwalero tubaire mukadali twena twena tubaire bagole naye mama asukulumya okimanye viveko lite bamwepimako ye mama yeka So nange muyogayoge Busoga muyogayoge mwebale kufuna mama tunayo nkatwa iguta tibakatu sekagwa kwashako Ejo sikizako kale mwebale kunyuma salamu nsumu of course nga iyo mukubana FDC abamanyi wano mu Busoga era bakulemeza ba FDC abamanyi mu Busoga olaba nti abantu banekane kanye mubadde mbamanyidde mu zisuti bali mu biteteyi balabika bulungi olw'embaga eno ey'ebyafaayo embaga teddibwamu jjukira so buli omu abeera very happy and excited ayambala kyawulira nti ekyo kyekisinga okuba ekyamaanyi so mukadde kano katukirire wansi ate tulabe ebigenda mu maaso mu tentisi tuwulire ku music tuwulire ku nnyimba tuwulire ku maloboozi tuwulire ku ngoma ensoga jjukira nti abasoga bano balina ebisoko ebyamaanyi babiibisa kiwato choka so tugenda kubanga ate tulaba ku mazina amasoga okulitame naibuga nalufuka eirongo n'amazina amalala gonna ge bagenda okubanga ate bazinira ku bagenyi abali wano mu lubiri eigenge eranga tugenda kubanga tukulaga butereevu buli kimu ekigenda okubanga kigenda mu maaso wano mu lubiri eigenge tensi zo nnyingi ddala nnyingi olw'abagenyi abangi abagenyi bavudde mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo abagenyi ab'ennono okuva mu bunyoro okuva mu toro igumbani mwali okuva eri mu bannaffe abagisu so abagenyi bangi nnyonyonyonyo n'abavudde mu bwakabaka bwa buganda so nga bw'olaba nti abagenyi bakyajira ddala era bakyagendera ddala mu maaso n'okutuuka wano nina gwe nnengeddewo eyandyogeddeko naffe naye katumuli kakirire tujja kuba nga ate tumufuna
bulungi nnyo. So tuchagena maso nokubanga ate tufuna abagenyi abenjawulo mbitiwa ebyenjawulo nga batuuka mu biti ebyenjawulo. So abagenyi buli omu aina ekiti kyagenda okubanga atuulamu. Tuyina ba VIP, tuyina ba VIP, tuyina bannaffe abasanyusa, tuyina bannaffe abali ku mu services ez'enjawulo bonna we bali wano. So nga bw'olaba nti kati kino bwe kiti bwe kirabika, laba akafo bwe kalabika ggwe, okitegeera? So this is the reception Kyabazinga wa Busoga ne ine bantu gwe baanirizizza abagenyi baabwe, basembereza abagenyi baabwe ne babawa ekijjulo eky'enjawulo oluvannyuma olw'okugattibwa nti tenti ziri nnyingi nnyo, waliwo tenti ez'enjawulo. Nga we twogerera wali abali mu layini abafuna ebyokulya, so ng'abandi bamaze okulya ate abalala bo bakyagendera ddala mu maaso n'okulya. So tukyagenda mu maaso n'okulinda abagole baffe ab'olunaku olwaleero. Ng'abagole baffe ab'olunaku olwaleero sijja kukoowa kubajjukiza ye Kyabazinga wa Busoga ne ine bantu. Katukiro wa Busoga atuuse era ng'alina abagenyi abalala, y'omu ku abo abakkiridde wansi, ng'alina n'abakungu abalala. Katukiro Dr. Joseph Muvawala Nsekere yatuuse dda kati naye ayingiddewo, era oyo bwe tumulabako nga tuguma nga tumanya nti ne Kyabazinga alabika ali mu katundu, alabika anaatera okutuuka. So ketulabye ku katuukiro, katugume ate tusobole okubanga tulinda mama ni baba. Lwaki tetwogerako? Nedda nedda nedda, mulabye mulabye atukulira, yayogeddeko naffe ku makya naye kajje kajje, akulira abakozi ku BBS Terefayina. Twayogedde ku makya naye ketumweyongeze, Petwa Lutu.